mukawefube okutumbula omuzanyo gwa chess mba musayi muto ekibiina kya Chess Parents and Guardians Association kyatandikawo empaka za Youth Chess Championship zino nga zizanyibwa mu ggwanga lyonna buli mwaka okuyambako okuzuula ebitone. Empaka z'omwaka guno zituse ku luzannyo olwakamalirizo era lujjiddwako akawuuwo olunaku olwaleero ku Sheraton Hotel wano mu Kampala. Ssentebe wa Chess Parents and Guardians Association Suubi Kiwanuka agamba nti abazannyi abasoba mu 18 be beetabye mu mpaka zino nga balondeddwa okuva mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo. Actually abaana be twali tulowooza bagenda okujja ate tusinzizzaamu n'akatono nali mbagambe tugenda kubeera n'abaana 16 naye actually abaana kati abazannyi tuwezezza 185 abali wana abazannya naffe. Kiwanuka ayongeddeko nti ekigendererwa kyabwe kya kuwa abaana bonna bannayuganda omukisa okuzannya omuzannyo gwa chess era mumativu nti kino basobodde okukituukiriza omwaka guno. Baatulabye nti chess alimu ebintu birungi ebirungi bingi eri abaana. Abaana balowooza, abaana balina obugumiikiriza, abaana basobola okusolvinga ebizibu mangu ng'era babijja mu muzannyo guno. Twogeddeko n'abazannyi ab'enjawulo abeetabye mu mpaka zino. Kulowooza ennyo kundeeteddwa owangula omuzannyo gwange ogusoose nti mpaddeyo obudde ne ntula ne nzikakana ne ŋŋamba sijja osubwa muzannyo leka ndowooze up to when we mpangudde. My name is Arham and I like and I have played well and I won the first game and I lost the second one. Empaka z'omwaka guno zeetabiddwamu abazannyi 2014 nga bavuganyiza mitendera mukaaga okuli ogw'abali wansi w'emyaka 8, 10, 12, 14, 16, 18. Bekare Sabla, BBS Terefaina, Gambuze.